ebbanga mwe bankuba kye lye mumala nga muwangala naawe musabira obuyambi ku mawoofiisi, simanyi bannaffe bali wano babakoze bino babamya emmere babasibiddewo. Ebbanga lye mumala nga mulina abo bannammwe abatagambwako abambejja be mutajagala kubuulira mazima, ebbanga lye mumala nga mulina baawo nga temubabuulira, ebbanga eryo muba mulowooza nti tebalifuna bizibu. Lwaki temubagamba okujja okwegatta ku association nga temunajja basabira bizibu? Ebbanga lye mumala nga mulina baawo, lwaki omulinda amale kufuna buzibu olyoke ojje gw'omuwaabire bamuyambe mu association yo gwe gy'olimu naye nga ye taliimu? Lwaki temumugamba n'omubuulira ku association yo n'agibeeramu, era bw'agaana n'afuna ebizibu oyo tomutuleeteranga kubanga wamugamba n'atawulira? Tusaba mutuspeyalinge, munfuna bulungi, mutuspeyalinge muleme kutumenya, tetuyamba nfuuzi. Tekyali nkuba kyeyagenda bweru nga nfuuzi, kampani tezitwala nfuuzi. You know? Kampani tezitwala nfuuzi, kampani zibatwala ebweru, zitwala abantu abagenda okukola nga bategeera bulungi nnyo ate nga baagala. Naye kyetutuuka bweru eyo ne weefuula enfuuzi, gwe gwebayamba obuyambi kateyamba, gwe bagenda baleekaaniseemu ogundi, bagenda bakuleekaanira, bagenda baleekaana on your behalf, mbu bakuyambe bakuyambe, ebyo tebikola. Munno atasobola kwegatta ku association y'abakozi nga tannafuna bizibu, mwesonyiwe, era bw'afuna obuzibu oba nga muli ku woofiisi oba oli naye mu kiyumba oba wonna waali, mutunuulire butunuulize, leka kwefuula kayambirizi ayamba by'otategeera. Okiwulira? Buli omu kati anywere, asibe enkutu anywere. Bwe mba temusobola kwegatta wamu nga temunnafuna bizibu, temuddamu kutwasamira. I hope I'm clear. Temuddamu na kuzunza bintu byabo abatayagala kwegatta mu association nga tannafuna bizibu. Addaawo n'adaalimba n'adda mu biboozi nga yalowooza gujja kuba bulungi. Olulwe lumala kutuuka mwe ne mwefuula abamuwolereza, ne mwefuula abazunza ekifaananyi kye, omwana wuuyo atubuzeeko, ababuzeeko bebi, tategeera, baamutwala Saudi Arabia ng'ali under age. Oba byonna ebibadde bibaawo abatamanyi tusobola okubaawo. Lwaki mulowooza nti mujja kwetuulako mutandike okumenya abantu? Munno afunye obuzibu ng'obadde olina ennamba ey'ekibiina ky'omanyi nti nnamba ya migrant workers njiina, naye namugamba okuyingira n'agaana. Bw'afuna ng'obuzibu butunuulira mutunuulire, teweeteeka mu risk kutandika kuba bifaananyi na kuzunza bifaananyi bye, muleke akafiremu, mumuleke kubanga mwamugamba dde okubeegattako n'agaana. Temuddamu, you are just risking yourselves. Ani kyemukola tekiri mu mateeka. Okiwulira? Kubanga yagaana okujja okufuna eyo gy'omusabira obuyambi, okujja okubeerayo before nga tannabufuna. Be bantu abanyoomi bannammwe abo abamu, nga munyoomi lukulwe anyooma buli kiramu, be bantu ababaza eby'obwereere. Okiwulira? Abaza bya bwereere, abaliza ku banne, anyooma, alengezza, n'alinda ofuna obuzibu, yeekozeekozaawo mwe mumusaasire nnyo, naye ng'ebbanga lyamala ng'obuzibu obwo tebunnanyiinyiitira oba nga tannabufuna. Be bantu abajereegerera, abavumirira, era abo ba migrant, be baba boogerera ebigambo ng'alaga nti azala wa, obuzibu mala kumuyinga, mwate ne mwefuula abazunza ekifaananyi ky'omwana wuuyo bamuyambe. Mambi omwana avuzeeko. Omwana mno badde njogera naye, twadde twogera naye waneeno, omwana abadde mu gurupu yaffe, mwaddeyo ne mufoominga akakukulu ka gurupu ne mwesiriwaliza eyo, tekuliko asobola kuyamba munne, tekuliko alina buyinza wadde obuvunaanyizibwa. Wabula oli eyo limbalimba banno mu kagurupu kombi obabuulirira, omu ku baabulawo bw'ati mwenna ne mulabika ng'abasiru, ne mutandika okuzunza ekifaananyi kye, mumusabira obuyambi ewala gye mutamuwandiisa nga mmemba, gye batamumanyi kuba ffe ebiina byaffe bya buvunaanyizibwa ate biri mu mateeka. Tetubamanyi, tetumanyi lwaki temujja gye tuli nga temunnafuna bizibu. Lwaki muddeeyo okwekolamu obukuukuulu, musimanyi bwa kyaki, tusaba, tuli balokole, tukola biki? Mwe babagamba ebizibu by'abankuba kyeyo bya bulokole. Lwaki mulowooza nti buli kusomoza kumunaafuna ku mulimu kwetaaga saala, simanyi kulokoka? That's not the issue. Mudde mu common sense oba mu normal senses nti ebintu ebimu ebisaa ebisomoza ku mirimu gyaffe ebyo bijja nga n'abalabi abasomooza ng'era biteekeddwa okubaawo. Engeri gye babihandulingamu ya njawulo, tesinzira ku emotions oba feelings oba spiritual demons ezo zimbeera mweyogeza buli kaseera. Mwe buli kimu mulowooza ogenda kuddaawo osabirize Mukama gwakuwa obulamu bulungi bwereere. You are so stupid.
era Katonda ajja kuwaayo obulamu obuzibu bw'otajja kukkiriza kubamu abalokole mu kiyina ekyo. Gw'olowooza nti Katonda ajja kubeezaawo mu bulokuwa wamusabye buli kamu kabekawe weevu akyalina okuleeta ebibi mu bulamu bwo. Naye mwe baleeta ekibi banaaleeta ekintu ekikusoomooza. Otandika kwasama dayamoni simanyi bikoze bitya omulabira ddala nga sitaani yezze n'otandika okwesuula eddalu. Abaana abasinga bali ku kyebwe mutyo bwe mumalidde mu malwaliro g'abalalu, bwe mutyo bwe mumalidde mu deportation olw'okuba weekolaakola ebintu ntu. Gwe buli ky'olaba ng'oyogeza nalabye sitaani simanyi nalabye ebiki nalabye bino n'ogattagatta n'okola confabulation n'okonka okutinga oguntuntu oguboozibozi n'ogulireetinga simanyi Yesu simanyi Mukama fire n'ogattagatta ebintuntu n'okukweyogeza paka ng'oluzinza omulimu gwo ne senses. Mweddeko. Temuddamu kuwoleza muntu gw'otalina akakwate, mutunuulire kuba ebbanga ly'emala ng'omubuulidde amazima ng'akyalimu akategeera. N'agaana sindika abazadde be kuba mmwe bw'oba oli ku mawanga tekikwetaagisa kugira kujja Uganda. Abazadde bo bamala okujja mu association okuba nga bakuwandiisa kuba balina ebikukwatako. So si ggwe kubeera eyo ng'opakunkana oba nga weefuula nti kizibu nnyo okujoyininga kubanga munnaye. Bannamumwe bali mu network era bajoyininga bali ku mawanga n'abamu ne bajoyininga nga tebannafuluma. Omulundi omulala tewali kikufulumya ggwanga lino nga tweyise ku association y'abakozi kubanga okimanyi bulungi nnyo mufunye ebizibu ebweru, bannamwe bafunye ebizibu ne beetaaga okuwolerezebwa n'eddoboozi okuva mu association y'abankuba kyeyo. Ekyo kyabalema okiwulira. Mumanyi gumu nja kulaba wali agize ndeekaane omwana wuuyo simumanyi. Olina omusanga alipootinga erinnya lya munne limu n'owebuuza ebbanga ly'omaze naye. Olw'okumanya nga baanamu abannayuganda muli bazibu nnyo, temweyagala, temwefaaka, temwefuula mbu ofaayo nnyo oyogera nnyo naye nga bwe bakubuuza erinnya lya munne oyo gw'owolereza eryokubiri nayo tolimanyi. Abamuzaatu bamanyi okwo kufaayo. Singa wali ofaayo wandibadde osobola kumanya amannya ga abiri n'omanya ebimukwatako kitegeeza you are so responsible. Naye tembimanyi weeyogeza bweyogeza mbu ebyo tebikola bijja bateeka mu buzibu bwa bwereere. Mujoyininga association musobola okuwaayo ebibakwata kuba bikuume mu mateeka nga basobola obikozesa nga kyetaagisizza okusinga okudda ku mikutu okwokwasamira abantu nga be baakukusa 0700775501. Kwe namba kw'oba oyita okusindika abazadde be okujja okwega okuwandiisa mu kibiina. I hope I'm clear.